Wait, wait. Well, wano kwaro TV Uganda tuye mokubanga tuba tusako ne details zonna Akatambi mukalabye eranga chandi badenti bali mu mukwano gwawe naye okuba nti celebrity Akatambi atene bakakwata ne bakasula ku mikutu gimugatta abantu ebyo bintu babikola nga balina abantu bebaagala situmanyi oba mwagala wawe oba basire queen bakibuga wabula kyonna kyonna kyekiri it was so private kabaleti kalina kubeera suppose kubanga kashowinga up social media platforms zinazona zotandisa okukalaba ku Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube byonna byonna katika tandisa okuba akakola ki gakasaasaana so in my own opinion mu ndowooza yange ndowooza nti si kibi okubanga oli yeekwata ka video ne munne nga bali bokka nga bali bombi nga bali babiri nga banyumirwa you understand wabula ate kibi si kirungi okubanga kavayo kalina sigala mu simu yammwe maybe for reference naye okubanga kavayo ate mukaze mu bantu ku social media ngomanyi nti oli celebrities ngoli celebrity nnyo kiba tekikola makulu obanga oli mpya wano kalina subscribe nga hili nga bell notification bujja kuteka ojja kubanga okifuna butereevu nyonyi ddala big up team Oman Kazakhstan Bahrain Jordan Saudi Arabia India China mpere bulungi jo mwelaba. I can't do.